mutegefu omulungi nkwaniriza nnyo bwe kubanga otweyuzeko oli ku Big Brother Uganda, weyongere ku subscribing Big Brother Uganda, ate liking o sharing, genda ku Twitter, YouTube, Instagram yonna gye tuli, mpozi ate ne Facebook Big Bro Jamal. Oli wamukisa nnyo, naffe tuli bamukisa kubanga munanga akawungezi k'olwaleero, mbadde ntambulatambula ne ngwa ku musajja mukulu. Bangi mubala wabulabye eyo, basajja muba okwongera ebigambo, abasajja bakanyama nti babbi bakifeesi, mulina ebigambo bingi nnyo byemwogera, naye nga ffe twasalawo okubaleetera buli kinoomu mu ngeri ki gwe gy'omutegeeramu, ati kuba osobola obaawo ng'omwebuuza, so nga ate basajja ba mugaso nnyo eri eggwanga okutwaliza wamu naddala ffe abavubuka. Nsanyusa okulaba ssebo bampita Big Bro Jamal, naye buuza ku balabi ba Big Brother Uganda. Abalabi ba Big Brother Uganda mbalamusiza nnyo amannya, nze Sekiranda Kenneth the Ugandan Giant. Sekiranda Kenneth the Ugandan Giant. Ani yali ku erya Ugandan Giant? Olaba waliwo neeyimbamu. Olaba waliwo neeyimbamu. Okola otya okufuuka ekyo kyonna? What time? Kiteekamu sacrifice y'amaanyi, nti okubeera bw'oti kyetaaga ebintu bingi, kyetaaga sente, anti kati omwavu okubeera bw'oti kizibu nnyo, olw'ensonga nti bwe mba nkukudde olunaku olulya miru zezendi olunaku, kati omwavu kiba kijja kubeerera kizibu, olina okakasa nti olya, nange siri mugagga naye nfuna abannyambako bangi okulaba nti kino kisobola okukimeeteyimira bwe nti. Ken, ebintu obitandika ddi? Ebintu bino maze emyaka abitandise, ndi myaka 15 kati ngakola bino ebintu, nasooka nezanya bodybuilding bwe mmala omuzannya ne mbikaminga coach wa bodybuilding. Kati oli coach wa bodybuilding? Ndi coach wa b'emifumbi. Gye bayita emifumbi? Aha, ng'olwolaba w'emifumbi e Uganda wano, manya nti ninamu omukono. E Uganda buli wa mifumbi. Wa mifumbi. Wa mifumbi be bakanyama. Abasituzi be bimu. Be tuita ba bodybuilder. Be bobola ba bazanya Mr. Uganda, Mr. Kampala. Abazinyiga. Abanyiga maso. Bodybuilding. Aha. Mr. Uganda aita mu ebyo. Mr. Uganda. Ina kubanga ozimba mubiri. Ita mu gym. Ina kuita. Omala kukola mifumbi ne juwera. Tolowooza nti gwe oli wano essaawa zino ojja kweyambula ogenda olinye ku stage otandika okuzannya Mr. Uganda, tekisoboka. Tuyita mu process. Tumala kufumba bw'ojja n'ogenda gwe ne tukijjula ku stage, wali abantu ne balaba ky'okoze nga kyekyo. Oli musajja w'amaanyi, weeyise Ugandan Giant. Lwaki omulabi waffe yandiyagadde okumanya, lwaki si gwe Mr. Uganda? Lwaki si nze Mr. Uganda? Essaawa zino bakompetita baliwo, nze kochi waabwe. Gwe kochi wa Mr. Uganda? Nze kochi wa. Kakati sawa zino. Ate nze nzija ninyimira ne Mr. Uganda ku stage. Osobola okukirya? Kiba kijja kubeera unfair kubanga bwatuna Mr. Uganda sawa zino. Tuweyinge Mr. Uganda body weight ayinza okuba nga ali mu kilo nga 85, 87. Ayinza okuba ofisi zo lyaba kilo 9. Kati sawa zino nze zituwa kilo 12-13. Waliwo bintu bibiri. Ozituwa meka? 12-13. Mr. Uganda naye alina kuba nga azitowa nga gobole. Mr. Uganda tekiri ku kuzitowa. Kiri ku ki? Okufuuka Mr. Uganda, process ki? Tuyina body types, kale kanziyite bbiri. Tuyina lean body ne mass body. Kati nze sawa zino ndaba bw'ontunuulira onoonya muscles toziraba, naye nga nzirina. Olina muscles? Yes, nzirina. Kakati omuntu alina lean body ye muntu azannya bodybuilding competitions. Bodybuilding competition is about flexing your body, flexing your muscles. Kati jakoma ku flexing muscles nga ba judge bo bakola compensation ekyonono nani asinze, amagulu gabadde gatya, shoulders zibadde zitya, olubuto lulungi, ate omugongo guli gutya, ate entumbwe zo ziri zitya. Kati bo ba judge go guba mulimu gwabwe okusalawo ne balonda ne bagamba nti okusinziira ku bonna abavuganyiza ekikumi ono yabaliddemu akendo, eyo njawulo eri mu bodybuilding. Kati nze bwe nva mu bodybuilding, amanzi ozannya bodybuilding, ndaba kati kyalina competitor biyinza kupitinga nabo, ne switchinga nenzira mu powerlifting. Nindako. Bodybuilding ne powerlifting, ebyo ebintu byanjawulo? Byanjawulo nnyo. Olw'ensonga mbadde ngamba nti owa powerlifting asobola okugenda ku stage n'asobola okuba nga akola like nga bino bimukola ebyo, then ne owa bodybuilding naye asobola okujja naye n'aperforminga
Era ni muwa max. Echa powerlifting ngo cha ukanira ne bodybuilding. Ebya ukana bitya. Bodybuilding ba judges ba consideringa muscles ne definition ya body. Ate powerlifting ba judges ba consideringa ani ali strong. Ani asingo kusitula ebingi. Obwositegeera. Kati mu powerlifting wasingo kurudinga ebingi gobera champion. Nze bwe nzijja nekola kilo lukaaga bwenokola bisatu mba nkuwangudde kati ate mu bodybuilding weyambule abantu balaga omubiri gwo wazimba okuzimba olya kudifining otya yenjawulo eyo naga fena tukozesa equipment yemu byuma omala yita mu ttanulu yabyofena tuyita mu byuma lwakuba nti enzimba gyetuzimba ebayanjawulo nze mba nkola amaanyi ng'oli ate ye atobana masoze kati awo enjawulo weva awuliriza omulungi omulabi waffe omulungi wa Big Brother Uganda ndine Sekiranda Kenneth nga ali omu ku ba Ugandan Giant oba yeyise Ugandan Giant infact nange gyempita ayita ye musajja kyovulaba nti twala okuleetera abantu ba kabigwe ekyasoosa okulaba ayina ennyama bw'ati owaayi soka tutangazeemu bulungi mwomutendeka bakiface bakiface essomo lya kiface ngozi liyuda mu Uganda situmanyi nafe tuwuliambu wakanyama wachifesi siwa manyi wachifesi siwa manyi wawula nange mbala babula viku TV kako wawula viku TV ni wachifesi chivako za abo kariyeru wedi yabitu nye mpulida nina ee mama tedi chifesi munafu ayaa veda mujimu kisoboka kisoboka katika nako example yemu esa wazo nolaba wetuli wano mwenebo tunagenda ku TV yedi ya barabi wafa watu laba bagenda kunda wongo rundi kutia nebo wanaite emyaka 10 bajja kuba basokuliko banaizenga ne bagamba nti omusajja twamula ku Big Brother obwositegeera yenjawulo ebeerawo kati nsi sirina kitegeeza nti nze ninganga mbanga bwanjeru obwositegeera nti kyonna kyoba okoze baba bagenda kuba nga basobola okwidentify nga within 1 minute baga nti oyo omusajja twamulabyeko ekintu kati kitegeeza bwomala okuzimba omubiri guno ekisookera ddala ku table discipline nti konna kogenda okukola reputation ye ejja kuba nga ekoze eki efudde kitegeeza kyokolerera tekiriiyo awo wenyininyininyini olumaliriza gwewepa nga tabu ekoze eki ekujjidde kati abantu abakola ebintu modula eyo ayina okubanga nebwa omussa mu kaveera kano akagulini awuliramu weyabaye nti aba muzibu okwidentifyinga singa polisi ndoza bona yabakwata ddala nebamalayo naye olwokuba nti sayizi yaabwe eri invisible baliawo babulira buli wosega babulira buli wamuyosanga lwaki okola ki mpozi kiyinza okubanga ekibayisa strong kuba nawe ngambe bakifeesi kitegeeza taba muntu omu anti linnya webatyo babayite babayita bakifeesi first kitegeeza nti yo kubatu bera ku tv ne bagamba ti bakuteyo webati bakuteyo era babayita bakifeesi ezolaba era baba bakuteyo webati kitegeeza nti baba mu gurufu so bakusanga eyo ng'olyani aweya era bakuggyako ebyo byondooza ne babikola ki ne babitwala so ffe mu jimu ekisookera ddala disipuliini ate bw'oba nga tonatandika kukola kintu kyonna mu jimu bakuggyako details zonna zonna bazisigaza mu regisita yaabwe weyabaye nti okuwulirako akantu konna kapeninzi tosobola kusigala nga okyasooka okusiikira ne jimu eyo oba balina okuwaayo basobole okusigala ng'erinnya lyabwe liri kiliini Ugandan Giant Sekiranda Kenneth gwe ndi naye akawungeezi k'olunaku olwaleero oli w'amaanyi nnyo gwe atuwadde okuba okkiriza n'osubscribinga kyekisinga obukulu ate n'otufollowinga n'olikinga n'osharinga weebale nnyo weebalire ddala Sekiranda Kenneth omwana omuvubuka ali eyo yeegomba okujja mu jimu okubeera nga gwe abantu bwe batyo tubakola tutya olowooza oyinza mmuyamba otya nga si mu bubi wabula ng'ate olw'okubanga bambi naye alabako ennagamba omusajja ng'ayina ennyama ng'ayagala okuba ng'abaako n'engeri gyakyusaamu obulamu omuwa amagezi ki ebintu ebyo bisasula bo batuga mubeera bwezi mu jimu tebisasula ekyo kikyamu nze singa sijjeemu ndowooza n'ensi teyali ntegeede sigenda kiteeka ku Uganda kuba nze ndi international n'ensi teyali ntegeede naye jimu okuva lwe nayingira mu jimu omanyi ozanyirako emizannyo ebweru nzanyira emizannyo ebweru era kati nteekateeka nyina empaka ziri international nsi ki nyina America nyina ne Canada ono omwaka so olwozanya ozanya buzito ki powerlifting nzanya heavyweight powerlifting tembaamu
buzito kutambulira mu age okay stage kati nzanya masters sawa zili ugena muzanya Canada yosikene Canada okay bakuyita buyisi oba balaba okusinga ku byezokola nga balaba oli fit for that omuzanyo gwetuzanya kuli international otumala okuzanya nga bwalaba omupiira ti results zigenda ku billboard yaffe eya powerlifting kati ba president south africa emizanyo egyo bebaselecting anagambe uganda tuyinayo gundi e kenya tuyinayo gundi kati bwamaliriza yenakola lolokolo yenagamba kati mu afrika mina kujaa abazanyi bwebati ne Europe nje webati na America nje webati okay ni nakora competition oh anga tumaliza kene omambie nyinza abantu abali wabwero ya batula abanyinza kubayamba ntya kino si cyangwa chimba denge ndake cyo kino si wabavuka wanje si bantu kubange umuzanyo guno si wabakandi nabacyara mwe bali utelefu eh abacyara bazosubscribe mu utelefu nibagenda mu competitions kakati katona bya tukola body zizafu omubiri gonna tewali kye kutasobola kukola naye most of time motivator wo ne goro yo bilitwawula kyovula nti sometime oli omwana omuntu ala kusomera nga agenze kusoma oyagala abeere yinginiya nafe tukayo nga ye agenze okukola music dance and drama kubanga ye awuli omutima gwokukola ki gwagala ekyo naye nga gwe omuzadde n'olwana n'ogamba nti aa zinjagala omwana musawo mu nyumba yange omwana n'agamba nedda daddy nze ebyobusawo sibisobola mpulira bimalira time naye music bwenkwata mu music bwendi mpulira nga buli kimu kiflowinga kyokka owekitegeera so kati nebino bwe biri body building abakyala tubalina ne mu powerlifting abakyala tubalina body building tulina abakyala abazanya muscle modeling n'abazanya bikini nti bo abantu abasinga obungi olaba abakyala babeera mu zimagazini ogamba omukazi ono nga alina shape nungi kati nabo bafubutuka mu gimu ajja mu gimu ne bamutoninga bulungi bode ne bakishapinga bulungi kati gwogenda omutuukako sometime gwengoloza watu weyakola ki bweyazaalibwa naye ng'agenda okukulya kukosesi gyayitamu naawe otya ate nga lawo omusajja oluusi oyinza okulakikola ki mukyala otagisobola yes naye nga byonna byonna ffe mu gimu gye tukola ki nikikolera kugamba omukyala asobola okuva eri najja nga ayagala kuzannya muzannyo ogwo nga si bya just kuba fit n'agamba nze njagala kubeera muzannyi wa mifumbi najja n'asitula ebyuma n'asinga nawangu ogwo omulimu gwaffe ba coach omukyala bwajja mutunuulira nga bwolaba omusambi womupiira tomusanga kusawe wali nabigolingamu emirundi esatu kwatu n'ogamba ya omusajja okyazanya akitegeera kati ne mugimu bwekikola ki bwekibeera omukyala omutunuulira n'ogamba tya omukyala ono bwe mufusi bwe mba mutaddeko kino ne kino ne kino ne mwane time asobola okufuuka kino kati buvunanyizibwa bwe okutuula naye wansi n'omwagazisa ekyo ky'oyagala abeeri bw'omala okimunyonyola mayinzize ne zikibayinga automatikali aba agenda kufuuka ekyo ky'okola ki ky'oyagala kati ky'oba olaba nti abakyala lwaki omukyala ozaali badde asobola okudduka n'ava ono n'agenda n'adduka emisinde gy'ensi n'agiwangula ayina kuyita mu kimu tigeekyo emisinde nti yeetaaga energy kyekyokka kati bw'ajja mu gimu aba azze kuzimba energy kulaba nti asobola okukola ki kompitinga ne bali abalala so gimu eno abadde abasinga obungi bakitwala nti yabavubuka naye si yabavubuka bannayuganda tudde nja kugamba nti almost 60% balwadde naye ng'obulwadde obutuluma si bulwadde ng'obwa HIV buno obulwadde obw'amaanyi no obulwadde obutuluma pressure ne diabetes nti obulwadde obwo buleetebwa okubeera ekiseera ebisoma omubiri gubeera guli dormant omubiri gwe gubeera dormant blood flow mu system the becoming low nga tekyali active bulungi kabeera nga tekyali active bulungi omubiri guno ne gudevelopinga amasabu mu muscles zo ne mu veins zo kati ogenda okutuuka mu mubiri gukyasobola kuba kiri kukola ki kyeguyina kuwa automatikali oyina kuba muki mulwadde oba nfuna bulungi so ze nali badde nkubiriza bannayuganda bonna gye bali ne bwoba tosobodde kujja mu gimu beerako kyokola ne bwoba oli waka baako ka exercise kokola ne bwoba okedde bugezi ku makya nogamba atleast kantambule kilometers 2 omubiri ogwadde kyegwetaaga oli waka nogamba nti akanfuna akagwa wange mbuukemu kati edakiika 5 zikumala buli lunaku zikumala omubiri gwokufunye kyegukola ki kyegwetaaga olwo ogenda kusigala ngaoli muki oli mulamu ekyo eggwanga lyetaaga okulaba nti
bana Uganda bafe bonna basigalanga baki nga balamu nga balivinga mu bulamu obweyagaza. Awuliriza omulungi omulabi waffe oli w'amaanyi, nkweyanza, sijja kukoma kweyanza, sijja kukoowa okuba nga osubscribing, era gwatanaba kusubscribing agenda okirikinga awo subscribing, olikinge, osharinge vidiyo zino nti nno tugenda kuba tukutuusaako abantu ab'enjawulo nga w'olaba Sikiranga Kenneth, omusajja wuyo yeetegekera empaka okugenda mu America okuzannya ez'okusituliza emifumbi, ate agende ne Canada azannye naye nga Munnayuganda mwana wa Kintu asobole okubeera ng'asitula eggwanga lyaffe okutwaliza wamu nga abavubuka. Tumalize Kenny. Uli mufumbo? Sili mufumbo, naye sinoonya. Nga tuvudde mu nsi yo, kuba eyo nsi yo, nange njitya ey'okubanga obeera awo n'ositula n'oweyisa Ugandan Giant. Nga tuvudde mu nsi yo, tuddeko mu nsi entonotono kubanga y'eriwo by'ebintu bye tutambuliramu. Ensi ya y'ebyobufuzi. Obirabo otya? Ebyobufuzi. Oba tubyagala. Sirimu na byabufuzi. Naye oli munnansi. Sobola okwogera ku nsonga ezikoona ezirumu eggwanga. Yes. Akati ebyobufuzi sibitegeera, nze ntegeera bya mizannyo. Okay. Nali sportsman ntegeera bya mizannyo. Ebyobufuzi sibitegeera bulungi. Obirabo bulabi. Era kati obola ati bw'ojja mu byemizannyo byonkunyonya ne gamba nti nti mu powerlifting oba mu bodybuilding kya kino kyekiri mulina akakiiko akabatwala. Of course olukiiko weulimutwala tosobola kutambuza muzannyo nga tolina akakiiko akabatwala ekintu kyonna kirina okuba n'obukulembeze manyika bya mipiira nammwe abasitula obunyonyi omukintu kyonna okulaba nga kitambula bulungi bw'okukiraba nabo omulabi gyoli kikunyumire kirina okuba nga emabega kirina okukulembeze obulungi kati gw'okugenda mu America gavumenti egenda kufuniramu oba kiyamba kiyamba gwe oba kiyamba ggwanga kiyamba eggwanga lyange lyonna olw'ensonga nti okutandikira ku baana abato abatulaba nti bw'anaaba ekyasanze omusajja kanyama n'amulaba ng'azze ku tivi nga yo yaleese ebikopo tomorrow n'amugamba nti ogenda mu gym ajja kuba ng'amanyi nti ku bintu bibiri eidha agenda kufuuka champion oba agenda kufuuka ekyokulabirako ekirungi eri abantu abalala nsooka tetukiyamba nze n'eggwanga lyange. Bwaba toli mu ttiimu oli musajja okola ki? Nkola emirimu mingi. Asookera ddala ndi musomesa wa mifumbi. Ndi musajja nutritionist. Buli muntu yenna alina obuzibu obukwatagana ne nutritionist. Ogwo mulimu gwange. Essimu yange ebeerako throughout. Then bwe mba siri ku ebyo. Nina bizinesi zange ndala zinaaninga ng'omuntu. Wano tutudde naba kifo kya jimu eno jimu yiyo oba just tutuddewo lwakubawabeerawo omusajja kifo kyange sa bagiyita ISK Fit for Life Gym. Omulabi waffe omulungi ndina kisa Kiranda Kenneth wa ISK Fit for Life Gym the Ugandan Giant. Owaye waliwo ekintu kyenabadde njagala wakibuusiza mangu mangu amaaso erinnya Ugandan Giant olijjawa kubanga ba giant nga bangi ani era baabantu bennyini obalaba abantu bababeera balaba batunula ne balaba nga gwosukulumye oli kulevondala oba gwewalieyo ekintu kigenze kulevondala bakitunulira abane bakyala nga kigenze kulevondala ne balaba nga tokyali muntu wa bulijjo oli giant fuse giant nga tokyasoboka so kati baabantu bo kye babeera baabantu bennyini bo balaba ne basalawo abantu tosobola kubasalirawo bo kye balabye kyekyo kye basalawo era ne bakuteeka mu katigoli n'olina okubeera sibula abatulaba Kenneth abatulaba mbagaliza akaseera akalungi mwebale kutuwagira mwebale kwebeereramu kubanga buli muntu yenna waali kati embeera weeri olina okukakasa nti kyokola okiteekako amaaso olina okukakasa nti kyokola okiteekamu amaanyi ekintu kyonna bwe okiteekamu amaanyi lazima kikusa kulebuka okyagala osanga bodybuilder bw'atassaamu maanyi era tajja kgenda mumaaso kabeere musambi wa mupiira kabe mudusi wa misini buli wonna w'oli munabyamizannyo buli kyokola kiteekemu amaanyi kiteekemu laavu lazima kijja kutuusa wonna w'okyagala. Omulabi waffe omulungi oli ku Big Brother Uganda tugenda tutambulamuko katini nnyo tulabe ISK Fit for Life Gym mpozi omuntu waba yeetaaga just bajabuzi ne bazannya kusasula ssente mmeka okuyingira ebintu webityo osobola okubabulira abalabi ne basobola okukitegeera mutoka wano kwa ISK Fit for Life Gym kisookera ddala tusooka kukola interview bwe twagala kumanye life status yeyimiridde etya
etumanya obuzibu bw'olina. Abantu abamu bajja nga sukali ya musumbuwa, abalala pressure, oluusi accident, yafunamu accident maso, musawo amugambye alina okujja azikozese okulaba nti maso zikomawo mukulu. Katusobola kujja netukuteeka butesi ku training nga tumaze kwekizaminga kulaba ddala otugenda okutulayininga ali mu condition ki. So kati bwetuma olw'okumanya ekyo awo netumanya kati olemu ogwo. Okay, Big Brother Uganda, gendo subscribing, Big Bro Jamal Osi Dabon Charodi aliku kamera. Producer Mbaden Saba tugende muko katini nyo. Tulabe omukuru na tulage ISK Fit for Life Gym. Tulabe ngeri chiji atambuzamu ebintu bye. Dachika bili gomulabi wafe. Na oboli yao, ebintu byako zesa sibizungu. Ebintu byako zesa yao wanawabula kubuli ya buli. Zingeri chiji onza chikozesamu. Ate no chifunamu. Tubaniriza wano ISK Fit for Life Gym mu ndeba nga tusangibwa wano ekabowa we bayita ewadiniya ku muzikiti. Bw'otuuka ewadiniya ku muzikiti ng'otaninga left olw'obeera otuuse ku ISK. Kasi otuuka ewadiniya mu junction oba otuuse ng'ojja ng'otweyungako nga tusobola okuba nti tukwasaganya ennamba z'essimu eri 0704913208 pozi ne ku Facebook era Sekiranda Kenneth The Ugandan Giant. Obo tufuna bulungi nga tukwasizaako buli kimu kyoba weetaaze. Oyagala kushepinga mubiri, oyagala kubeera fit, oyagala kubeera n'amaanyi, oyagala kubikaminga powerlifter, oba oyagala bikaminga bodybuilder. Ffe ezo ze goolo zaffe okulaba tukwatirako okulaba nti goolo yo giteeba mu bulamu nga bw'obadde ogyetaaga. Mukuru ISK, mukuru Sekiranda Kenneth, nanyini jimu eno bw'obanga omwenda asobola okujja n'okyusa ku mubiri gwo, n'osobola okubanga ebintu bikutambulira bulungi mu bulamu bwa bulijjo, ebyuma bye bino by'olaba kubanga nga zinyo ddala eno ebyuma byebyo bya bulijjo akukola bakika gundi ye nga olaba ebipande ebyo. Inspiration so kusobola okubanga nawe weegomba nti oyagala obeereba otyo bino byuma. Waliwo bench, waliwo okolera amagulu. Kwegambeniye muscle factory. Muscle factory. Nti wanobeera wano buli kimu obeera okikozesa. Oba omaze kukikamukasaku kwejjanga goolo ya fitness. Oyagala kulabika bulungi. Omubiri gw'abaserebu ogwagala essanja okukula ku mubiri n'oluyanga ddala. Kintu kiri kiriya olubeera okimaze kasweja ku ISK esaaa jambala etuule empale etuule ngeyange bwetudde kimu kibeere nga kikiriya mbulamu oba ate kasaba beera nga abatuuze besobola kusalawo abatuuze bebasalawo ne bagamba nti Big Bro ayimiridde kasaaayimiriddeakubanga Uganda Giant watandika ebintu bino wabitandika dda kati nze ntandise okugjamu akatima ka ntandise okugamba omusajja nayo njagala mbeerekwawe nabeerawendi wadde abatiibi bajja kutya abawagizi bajja kutya bagere omusajja abadde abantu tebasobola kutya wabula kyobeera kati gomeventi ngaate bali abakulirani ne bagamba nti Big Bro wabayagala esaati netula bweti nange yange yina okutuula lwampaka tweyanziza tweyanzenge tuli mu Fit for Life Gym. Big Brother Uganda gendo subscribinge osharinge olikinge tuli ku Instagram, Twitter, YouTube ne Facebook. Oli wamaanyi nyera tukweyanza nnyo tojja ngaoko gamba buli omu mukwano gwa subscribing kijaba kikuyambako nnyo okumanya abantu nga bano abali mu ggwanga batuyamba wekumire ku mukutu.